Oluvanyuma lw'ebbanga lya mwezi mulamba nga tuyiga kulima ennaanansi mwe tuyigidde ebiwerako okuviira ddala kuteekateeka ekifo okuzimba okuzirabirira okwenganga obuzibu obuzirimu n'ebirala olwaleero katwongera okuyiga wadde nga lwe tufundikira tukyalina omukugu waffe George William Kayizi ow'essekamuli ebaamunaanika okutujjukiza ku muwendo gw'ennaanansi ezirina okubeera mu yiika ennamba kyokka tubulidde n'ensonga lwaki mu nnaanansi balimiramu ebitooke yiika egendamu wakati w'emitwalo ebiri n'ogumwa kanaana yiika ne tuteekamu ebitooke ebikolo ebikumi bibiri kuba tubitooke tubiteekamu era nga bw'obiraba tubikola nga bya mabanzi ebitooke ebyo bituyambako nga ffe abalimi era twakiyiiya kuba oba olima ennaanansi zino kizibu nnyo ogenda n'otema lumonde n'olima mawogo kati emmere tuteekamu ey'okulya ate ne tujjako n'ey'okutunda birungi nnyo ku nnaanansi kuba kati bye tuteekamu ebitooke ebyo byebikola ng'ebisiikirizi ono agenze mu maaso okusomesa n'ategeeza nti alimye ennaanansi bw'atateekamu nsalosalo naddala oyo ali ku ttaka eriserengeta enkuba bw'etonnya obugimu tasigaza era nnyonnyodde lwaki mu nnaanansi bateekamu amakubo obwo busalosalo bw'olabye butuyamba ku kukwata mazzi ne gaba nga tegayitamu buyisi bwe gayitamu ettaka liba ligenda bwe tuba tulimye ennaanansi akaserengeta olaba kaba kava eri weekati ng'eyo engulu tuba tutema bwe tutya ensalosalo ezo tuzitema ne zikwata amazzi kati anzi agali badde gayitamu buyisi mu nnimiro gasigala mu nnimiro tegayitamu kubanga oyo mukoka yatwala obugimu gana amakubo nateekamu nga gammotoka gatikka okuleeta endokwa genakozesa era nsuubira nwenaba ntikka ennaanansi ge makubo genkozesa n'okuggyamu amatooke Kayizi alabudde nti atali mwegendereza ebyokulima ennaanansi tasaana kubyesembereza kubanga kika kutanda n'oyiwa ettaka mu lulimi ng'ozikoolamu eyo eyiseemu ettaka terikula ebbanga lyonna ennaanansi ekyamazima teyagala kuyiwa ttaka mu lulimi era ennaanansi ewe tuba tugisimba mu layini ne tulimanga ettaka tulikugira wetu naye mu lulimi toyiteekamu ttaka woteekamu ettaka evunda n'okukula tekula weba tevunze agenda mu maaso n'akalaatira abaagala okulima ennaanansi obuteetantala kuzirima mu bisiikirizo ebisusse kubanga tebizaagalira ddala era kiziviirako n'okukaawa ebisiikirizo ebiba nga bingi ennaanansi eba ekaawa era eba n'obuuso bwayo buba butidi nnyo era otunu akanaanansi koba olabye ku kitooke nga buli bwenkulaze buba n'obuuso butidi obwo bubeera ku kitooke naansi teyagala kisiikirize eyagala ng'eyota wabula ono yeekokkodde abalimisa gavumenti beeteeka mu magombolola era n'ebasasula nga bwe batalina kye bayamba nga bba abalimi b'ennaanansi nti era byonna bye bakola ne bazibaza ebitagambika temuli kulambikibwa kwabwe wabula bo ng'abalimi be bagenda beeyiiya ekyamazima nga njogera ntya katonda abalimisa simanyi ya mulimu gwabwe nze sibalabangako tetubalabangako nti oba simanyi waba ne bo bagendayo ne babalambula naye tetubalabangako wabula ffe amagezi tugeewanga balimi Kayizi afundikidde atukakasa nti akatale k'ennaanansi buli wamu weekali anti kyekimuyambye okufuna ensimbi nga kati mugaggafu ge ekirungi ekiri ku nnaanansi ennaanansi kirime kiriibwa buli wamu wakatale weekali kuba ni wenjijja wano kuva ku nnimiro nga kati gwoze eyo njigguza n'ogigulira wano n'onsaa wano oyagala ennaanansi ekisooka muno omwaffe wenyini akatale katandikira mu nnyumba yo omwana waagirya gw'ogirya omukazi agirya ate ekirala kati ennaanansi weba nga njirimiramu ebitooke era mba n'emmere ey'okulya nenjijamu ne ku ssente ennaanansi nzijeemu ebintu bingi ennaanansi nziguzeemu ettaka nziguzeemu emmotoka nziwasizaamu omukazi ziwereddemu abaana n'emmotoka nyongeddeko n'amataka nzimbyemu amayumba tukwebaza gwazaagoberera omusomo guno ku nnaanansi kyokka naawe yeegomba okuyiga okulima akatunda tosubwa okutandika ne ssabbiiti ejja beerawo oyige kubanga ate ensimbi ezikalimu zaasusse obungi Farida Nakayiza ne Samuel Kawoya BBS Terefaina. Kale.